Uganda ggwanga erisangibwa ku ssemazinga Africa era nga litudde mu buvanjuba bwa lukalu olwo. Uganda esalagana n'amawanga okuli Kenya mu buvanjuba bwayo, South Sudan mu bukiikakkono, ate mu bugwanjuba bwayo eriyo Democratic Republic of Congo, olwo mu maserengeta n'esalagana ne Tanzania kw'ossa eggwanga erya Rwanda. Uganda y'emu ku mawanga agagabana ennyanja Nalubaale oba Victoria ng'abeeru bwe bagituuma, nga nno amawanga amalala ge bagabana naye ennyanja eyo kwe kuli Kenya n'eggwanga erya Tanzania. Bw'oba ova ku liyanja gaggadde erya Indian Ocean otambulira ddala kilomita eziwera 800 okusobola okuyingira Uganda. Uganda eno ggwanga eritudde ku bwagaagavu obuwererako ddala square kilomita 24,551 era nga kino kiriteeka mu kifo kya 79 mu bwagaagavu bw'amawanga mu nsi yonna. Amazzi gakola ebitundu 15 n'obutundutundu 4 ku bunene bwa Uganda, nga nno zino ze square kilomita 4,128, ekitegeeza nti zo square kilomita 2,523 ttaka jjereere. Okuteebereza okuliwo kulaga nti bannayuganda olwaleero basukka obukadde 40. Uganda erimu amawanga agasoba mu 50 kyokka nga buli limu n'ebyalyo. Bano baawukana mu ddiini, ennimi enzaaliranwa, enneeyisa, obulombolombo n'ennono zaabwe. Naye ekyebuuzibwa, Uganda eno yatandika etya? Wakati w'emyaka 1720 egiyise, we tuyita Uganda olwaleero waali tewalina linnya liryawo, kale katuyitewo ensi muwawa. Abantu abaabeeranga wano baali bayizzi okusinga, nga nno bye tusoma bitulaga nti obukama bwa kitala bwe bwali businga obunene ku ttaka Uganda kwetudde olwaleero. Bunyolo kitala eno bangi bawanuuza nti mwe mwava obwakabaka bwa Buganda, obukama bwa Tooro, Ankole n'Obusoga. Bannabyafaayo era batugamba nti abafuzi b'amatwale be baagatta obukulembeze obw'ennono obwo bwe baasanga kuno okukolamu eggwanga eryawamu, era kino kyaliwo mu mwaka ogwa 1894. Amawanga ago gali ku paalimenti wali n'embulemu zaago. Kigezi nga kumenyere olina Kigezi Ankole, Bunyolo, Tooro, Buganda, olina West Nile, olina Madi, olina Acholi, olina Teso, olina Lango, olina Kalamoja, Sebeyi, olina Bugishu ne Bukedi, Busoga. Gemanga 10. Erinnya Uganda lyava mu kigambo Buganda, anti era bagamba nti Buganda bwe bwakabaka obwasinga okusikiriza abalala okuyingira omukago oba obufumbo obwaleeta Uganda. Buganda yayingira mu Uganda ng'eggwanga, nation. Era bw'onogyayo constitution ya 62 ffe tulinamu endagaano eyaffe. Okugatta Uganda kwakomekkerezebwa omwaka gwali gwa 1926, nga nno ekitundu ekya Kalamoja kye kyasembayo okugattibwa kuno. Newankubadde buli ggwanga mu Uganda lirina bwe liyita abantu baalyo okugeza Abaganda, Abateeso, Abatooro n'abalala, naye bwe baayingira mu Uganda eyawamu bonna baafuna erinnya limu Bannayuganda, era n'ennimi entongole waliwo Olungereza na Luswayiri. Wabula wadde guli gutyo, waliwo ennimi endala ezikozesebwa ennyo okugeza Oluganda, Olunyankole, Olusoga, Olukyoli n'endala. Okuva nno mu mwaka gwa 1894 okutuuka ddala mu mwaka gwa 1962, Uganda yali ttwale erya Bungereza, kyokka ng'ennaku z'omwezi 9 omwezi ogw'Ekkumi 1962 Uganda yafuna obwetwaze. Wekiba nti lyo eggwanga Uganda okutandikawo lyesigama nnyo ku Buganda, ate yo Buganda yavaawa? Abamu nno bawanuuza nti Buganda eyo yava mu Bunyolo, ate abalala ne bagamba nti Kabaka Kintu eyava Ebisinia ye yatandikawo obwakabaka buno. Kyokka ate era abalala bawanuuza nti Nambi n'Obuloobwe ye yajja ne batandika obwakabaka buno, era bangi Abaganda babayita baana ba Nambi.